Kaguta Museveni tugamba bwe tuti nti abantu ababona babadola bakulale babadde bantu baffe babadde basomba abantu Bobby eshagulanyi hati nyowe nimbabaliza amazima ababadde basomba abantu be NRM ababanja sente bano bagamba nti tukooye okutulabanga ekyokutale naffe mutubaleemu akongo okukozesa banno sookola inge video no mulimu ebyewuunyisa wabula maaso eyo mulimu omusumba akwira ebyabasumba eggulu so omusumba wabula father mu bitundu by'eggulu eyo akubidde poliisi emmeeza okuba abawagizi bakyagulanyi wabula njagala osookola be mbu bulijjo bano basomba abantu wagenda mwankoye ne tukusombera abantu n'ogenda mu Northern ne tukusombera abantu naye tukugamba nti ng'ojja mu Buganda tetugenda kuddamu kusomba muntu yenna paka ng'omaze tukola ki otusinkana ng'aba pressure groups babadde bakulimba ne baleeta abaana naye ku luno abaana bali mu holiday bw'ona bayo n'osinkana abantu abali mu pressure groups ogenda kuswala ng'otuuse mu Buganda kuba ffe tuvuddeyo netulagira abantu baffe bonna aba pressure groups bateke wansi ebikola paka ng'omaze tusinkana n'obaako obubaka bw'otukola ki bw'otuwa tetwagala wafisi yonna yakuddamu kusinkana batawanika sekretary general tiyatukola ki tiyatuddamu kuno twagala kusinkana ani chairperson waffe abeeko obubaka bwakola ki bwatuwaayo taata tagula mmere abeera taata bw'obeera n'ekitabo nga tagula mmere abeera taatawo bw'obeera ng'oli musajja ng'omukazi tomufaako tomugulira mmere tomugulira byakwambala tosasula lenti obeera musajja era ffe tugamba nti NRM bwe tetwagala ng'abakyala baayo katugiveeko tunoonye ekibanja ewalala era tuwa president ultimatum ya weekage kati twawulidde tuyina tuwagira president Museveni tetuyina we tufuniramu batuzunza batuzeeri batuzeeno tetuyina kyetufunamu batukozesa bukozesa n'akasente k'oyina okateekamu n'okakozesa transport saawa zino ndese n'omwana wange mu ddwaliro bamulongooseza sirina yadde n'ekikumi ebyo ebintu tubikooye kiki mwagala omuzeeyi aveeyo abeeko kyayogera ku muntu w'ewansi atusisinkane ffe tunoonya akalulu naye bali bakusa mbuto tubikooye amanya bampitana Rugwa Ruth nga ndi ku national level nga ndi wa pressure group twebaza Katonda olunaku olwaleero tituzze mu maaso gammwe ku kamera wano nga tulina obulumi olwa pati yaffe gye tuwagira tuwagidde muzeeyi emirundi n'emirundi naye ffe tebatulabawo ng'aba pressure group muzeeyi tukusaba ng'abakyala tulina obulumi abakyala ye muntu oyinza okwogera ne mukyala munno n'omukyusa mu ddakiika emu ffe batweyambisa bweyambisa kati nga onaga nti muzeeyi kati ali mu kujja mu kawempe abanange muveeyo ku ssaawa eyo bwe batwetaagira ku ssaawa muzeeyi oba oli wala baleeta amabaasi ne basomba abantu ffe tweteekamu transport waffe ne tukunoonya wajjoli naye nga omuntu otadde mu transport wo n'omutwalo togukoze eki togufunye n'ekyokulya wakati kiriyo muzeeyi waffe tukusaba ffe tukwagala nnyo tulina obulumi ku mutima naye tukusaba otuyite ng'abaana kuba akuba owuwa akuba awumbawumba muzeeyi ffe tuli bantu ba wansi tutuukira ddala wansi ku muntu wa wansi abantu bava waggulu mbu tuli mu kawempe tunoonya kalulu onaatuuka otya mu ggeto gye mbeera kubanga buli lw'otuuka ku muntu akubuuza gwe owagira Museveni naye kiki ky'ofunyeemu mu butuufu muzeeyi nga tewali muzeeyi tukusaba twagala kulaba twagala kusisinkana ng'abaana bo tukwate ensonga zino kuba ennaku ebula ntono muzeeyi otwetaaga ate nawe tukwetaaga muzeeyi ffe tuli mabegawo naye jangu twogere ng'abaana jangu muzeeyi buli kimu tujja kikola naye nga tumaze okusisinkana sati yano ngijoyire just ngijya bukuba tinyine cyo kujwara nyono urangijoyire bito mutima munda gwa ready ngijwe ene sati ngijwe ni mburembe just kwetangira makado mfika kuzaba nyo munda mutima gwa ready tuyine kitora akora ebero byokwezi 10 twetekanirize Bobby mututere emiko katugite abafande emiko mugitereze mutakutukuta akagongo kafande salute akagongo kange nuko kama akakuisana akenko we are with you utakakuta twetekanize mututere cyane ati nyona maka nuko kutorora
twatuhaire contract yo kugaba amasati omwana mufotopoto. Tuliyo ntubazabaza tusero abatwara amasati abamba be batakafunire twaserimuka hano mukisenyi ifu nobarora pikipiki zisaza. Abantu balibinge mutabone mpaka twa crossinga mpora tuyiruko manyima akaba malera aho waren liaho manya kikeke beiro wazona zamutira motoke befi maka ya monyoleka gambo ntine sati tumesati hati twamika twamkamba biki ujire biki gamba numuyenda kinyowenzani nduma tusakunjura mo sati yange utampi sente nyenda yo sente za muhogo twakambika sente kitito no represent Museveni ebintu no abera kwa sera twamuhawo sente twamujwiki sati chinki cha haliyo na kijwara yama kijwara vimba mtu amhawo sente bwaho nzani ko bene mumba twamasenta yagora muhogo twajoiningira kimura na bakama betu no mubarora. Campaign ya movement ehoi tutirwa kitineke twena tuli fresh hata ebiro byokwezi 10 cya kasatu omugogo nyenda bagutera kwe tulizera bobi mbata kutukute biti tulize nupungu no hano ready baza kututera tutufireyo katugenda tutege migogo bagite tutakubadzwira sati za ready mbatuya tudwe msite tukweke ngo batudwiro batutu ochetegerize migu kama tukute bayo afande tuli wanonga tuwakanya nesekuwakanya yenna ekiseera kituuse tususse okututwala ffe granted. President Museveni tukuwa message yaffe otututte nnyo nga company okumala ekiseera. This is a party not a company. Otutwala nga company sunga party. Come and shoot me, you the soldiers and police who are here. Why do you portray that Uganda is a barbaric country? Mr. President, you went to the bush to defend the rights of the people. What took place yesterday is a shame on your government. You must investigate those perpetrators of violence in Gulu City and bring them to justice. We want to live in peace. Our children are not the property of NRM, they are the property of God. No one can force us not to listen to another opinion. You have been in power for 40 years. Is this how you rule the country? You must examine your leadership, the people you employ to promote your ideologies. They are betraying you. If not, you are betraying yourself. We don't want our city, our people to be used. We are not materials or property for someone's discretion. We are created in the image and likeness of God. The message of Prophet John the Baptist must find a root in your life. Repent, for the kingdom of God is at hand. It's a message for all of us Ugandans. We are living like enemies. Umegina kiri umegina, wacha Allah kukwawa. Pawe kitikiru. Pawe kitikiru, chodo gina ta. Tiru parbati kunyu. Toti tiru pale, eno tiru parba. Tiru parba ni kunyu, bekirieo. Ni kwero gimmaraj ni tinu gimmabe tipi danu duyu gimmaraj tipi danu duyu mer ku kweni raj umir diwa ni waju gimmaraj ni gimmabe kwa robabu furu kapo laqe
ni ro ba bin ko ma me wala wu ni taw ni gruter jo ni tun kwen jumu kan ke go wi gi tigi lero jumu kan ke tor do kangi dan ma pule wu le do kangi dan ma pule wu le do kangi RCC wacho ni in be ko lo du kanu pingo ni ke wajo ni ke lo du kanu ni pinye po bere ma be pinye pe jaw bere ma be di chen ana ga wa pinye pe bere ma be